Hello everyone, kansubira bano muli bulungi. Nze Grace Nakimera mbagala nnyo neera mundi mbirowoozo mundi ku mutima mwenna naye abali eyo. Kansubire muli bulungi through this COVID-19 situation ate nga mwekuumye and staying safe because that's priority. Tulina okubeera nga tuli safe okusinga ebintu ebirala byonna. Banaye simanyi na wakutandikira. I've been quiet and I'm thinking and praying actually nga ngamba omanyi something good is going to come out of this. Maybe abantu really, for the first time, our government, our MPs, our politicians are going to care. Surprisingly, like this the drama just keeps going. Like, nolabira ddala ekintu ddala kyota suubira. How is it? How come? But MP are talking at them, these people are well paid. But are talking at them, they are getting nyongezas right now. Like for what? Bakoze ekibongeza extra money right now. Ekibaweesa kalinga akasiimo. Bakoze eki in this situation where people are starving in their homes. Bakoze eki okuyamba ba health care. Balekedde responsibility ba RDCs ba chairman abantu bali ku byalo bambuuza emmere teri kintu. So how come bano bo balina advantage eriawo eringa nti bo they are blue bloods or omusayi gwabwe gwanjawulo nti right now bakola bafuna yet munansi anonya nezamukene zibuze. Bannange Uganda, I actually thought, by the way, I'm surprised, I don't know, anyway, naye mbadde nsuubira nti this time is the right time okulaga nti you care about your fellow Ugandan. Okulaga nti you care about your fellow Ugandan. Okulaga nti olina omutima ng'omuntu really. Right now, bannayuganda kye tulina okukola kiri bwe kiti. Let's take care of our own. Bwaba neighbor otomulinda kufa njala. Bw'oba olina kilo 10, gabako kilo 3. Kubanga these people that tubadde tulinda okujja otuyamba, they are not going to come. So please, let's take care of each other. Ate tweyongere n'okusaba. Bino ebintu bigenda kuggwa ate nga biwedde. Tetugenda kwerabira. Tubategedde n'emitima gyammwe tugitegedde. Because really it's about you. It's not about your country. It's not about the people that are starving. It's not about the health care. It's not about abantu abali mu ddwaliro abatalina na equipment. Abalwanyisa ekintu kye batategeera. Those are the people be bandiyongedde ne ssente. Be bandiwadde yo obuyambi oba ekyenjawulo. But nonsense, but doctors abali mu ddwaliro. How dare you give these people that are seated in their ACs minding abatambulira mu convoys abasirikale, they don't care. Like really? I just feel like it's just I don't know what's happening, but this is the worst time to be thinking about okwerowoozaako mwekka ne mutalowooza ku bantu going through anything. I just feel so sad right now.